Aba Kristo yabavude mu mbera aba ko kanisa ya St. Stephen's Buwambo mu busumba bwe kungunga kanisa bajigadde ne bajisako kufulu obutakiriza muntu yena kujiingira balumiriza sabadinkoni wegaza Herbert Paul Kabanda okukyusa omubulizi waabwe nga byonna babikoze bakulembeddwamu omu ku bakebezi mu kanisa eno kyakuwa Margaret n'akulira abaami abafumbo tetugaana nga ku lunaku nalumu kukyusibwa kwa muweereza waffe kubanga tikimanyi babatuwa ne babakyusa naye enkyusa waliwo ekitali kiruŋŋamu ng'ate tubadde ne pulaani nnyingi ez'okukola omubuuliza avuddeko embeteza ye Samuel Natumanya abadde yaakaleetebwa mu kiseera eky'omuggalo ambye tebamutuwamu omwaka gumu tusobole okugusa ebimu nga bino mubutuufu mutunuyire toyi gye tugenda mufe abakulisitaayo nga tuzze wano omuntu waffe mumutulekere omwaka gumu okujja mumukoleki mumutwale fetulina lwaki tumwagala abeerewo tulina be tutuuseeko sabadinkoni teyayambye kati tusaba omulabirizi ayingire mu nsonga eno tulabe nga tufuna obwenkanya kyokka abakristaayo b'ekirwanira gy'abadde asindikiddwa bamugobye nga bagamba nti tebalina wa kumusuza twatuse ekirwanira nga titulina newetumuleka netumukomyawo omukubiriza w'abakristaayo Beatrice Namatovu ayogedde ku mpalana eziri mu kkanisa eno enkwe empitirivu obugundi bwaffe obwekkungu buno obukusumba bwo tebulina mazima wadde balowooza ssente kubanga ssente zonna tuzitaddeyo naye n'ebikoleddwa tetubikola ki tetubirabako bino we bijjidde nga ku ssekukulu abakristaayo ku kkanisa ya St. Luke Gayaza baazira okusinza ku lunaku olwo ne baggala ekkanisa ng'entabwe eva ku ssaabadinkoni ono okukyusa omubulizi nga bwe twakulaga ku mawulire gaffe agataliiko nfuufu twali tulowooza nti ssaabadinkoni yali wa kugonjoola naye ssaabadinkoni alinga eyatya ekifo baabalokole ku kkanisa ya Unity Church e Nabbingo basabidde eggwanga livuunuka ebizibu ebiriwo bakulembeddwa omutume Joseph Muddu mu kusaba bakkiriza abo bokka abambadde masiki okutangira ekirwadde ki COVID-19 omutume Semuddu yennyamidde olw'ebikolwa ebyekko ebigenda mu maaso ensangi zino mukama tufune okunula eggwanga lyaffe leero okubanga obutabanguko tuyite mu kiseera kino kyetutuuseemu eky'obululu kubanga buli muntu yenna akyeraliikiridde mukama yamba uganda esobole okuyita mu kiseera kino ekyakalulu mu mbeera yonna ey'obuyisa wa buli kintu Robert Musanje ne Abdu Muwonge be bakusakidde eggulu lino ku lwabukedde TV.